Ono ejimu bitwire omulimi w'ebitooke, emwanyi, emiyembe, emicungwa, emiti n'ekibala kya apple nga kolera ku bugazi bwa yiika 35 ku kyalo Bihihi ekinoni mu ggombolola ya Lwampala mu disitulikiti ey'Embalala. Bitwire ayina emyaka 69 nga mu kusooka yali kitunzi mu kitongole ky'ebyennyonyi ekya Civil Aviation Authority. Agamba ebbanga lye yamala ng'atambula mu nsi ez'enjawulo yalaba emirimu ebiri egirimu ssente omwali okutambuza abalambuzi n'okulima era bwe yawummula kyonna. Yakigezaako kyokka n'akizuula nti ku myaka gye obulimi bwe bugenda okusobola okumuwummuza n'okumukuuma nga mulamu. Kati bwe nawummula Civil Aviation yentandikako Tour and Travel Company nga nkola air ticketing, nkola packages kugenda mu Uganda yonna, national parks, mountains. Aye nagenda kuraba ebintu ebyo nga byetaaga omuntu akyali muto. Yakolako n'ekitongole ekitambuza abalimi kyokka mu mwaka gwa 2013 yasalawo okudda mu kyalo okutandika okulima. Yatandikira ku nkoko ez'amagi nga yazirundira mu butimba ziyite keeji ezikoleddwa mu magezi maganda, wabula nga bwatalaga ebitagambika ekyamufiiriza okukakana ng'avudde mu bulunzi bw'enkoko. So nasookera ku nkoko, nasookera ku broilers z'enyama. Experience, ndio kwa nime experience manye koko yetaga space yekanawa ziriyachi, things like that. Bwatu yatandika mpola mpola okulima ebitooke nga yasooka kusimba lusuku lwa yiika 2 nagenda nga gasiwanga w'olabira bino awoza yiika 15 ez'ensoko. Bitwire alima ebitooke eby'enjawulo omuli Enyeru, Kibuzi, Ramugongo, Gonja, Bogoya ne Sukali Ndizi ab'Embalala gwe bayita Kabalagala. Bitwire agamba basimba ebitooke okusinziira akatale akaliwo era nga balungamizibwa ekibiina ekigatta abasogozi b'omwenge nga kino kye kibalaga ebika ebirungi bye balina okugenda nabyo. Bwaba simba ebitooke akozesa nkolokolo gy'abamaze okugyako ettooke ky'agamba nti kiyamba ekitooke okwanguwa okussaako n'okuleeta ensukusa ennungi. Tukiyite ekisiiku kyogiko ettooke okisimba akaate ekyo kyo kireeta abaana babiri basatu ate nga bali strong nnyo. Era azisimba mu binnya byasimye ku bugazi bwa fuuti 2x2 wabula ng'obutafaanana n'abalala. Abisima n'abireka okumala omwezi gumu nga bwasaamu obusa bwatabula mu ttaka oba okutemaatema ebigogo n'asuulamu n'abireka ne bisooka bivunda. Osooka n'olima ekinnya nga one month before n'olima ekinnya ekinene fuuti 2 wansi fuuti 2 mu bugazi. Kati n'oteeka mu manyiwa obusa bw'ente oba chicken n'akadi droppings n'omixinga n'ettaka n'okirekaawo nekisooka nekiwora kati bwekyo kyomara naye kyandibadde kirungi omutumba oguteekemu ng'enkuba etonya. Bitwire agamba asinga kukozesa bigogo ng'ekigimusa mu lusuku lwe. Kati ebika by'ebitooke ebyasinga okulima bitandika okusaako ku myezi 2 n'ekitondo ate myezi 5 agamba bo atandise okuyonja emmere. Waliwo gye tuyita entaragaza. Entaragaza myezi 2 kitundu nga kitandika omukanana, myezi 2 kitundu ojja kwetooka. Aye waliwo bino ng'ekino ekizungu byakabaragara ebyo omwaka muramba gonja biki omwaka muramba. Mu biseera eby'enkuba Bitwire akabala okwetoloola ekikolo ky'ekitooke okusobozesa amazzi okuyingira mu ttaka watakabadde abikkawo n'ebisubi era nga buli wakati w'ebitooke 4 asimawo ekinnya mwazikira ebigogo nga wano ebitooke bye we bifunira ekiriisa n'amazzi ekikekereza ne ku nsimbi z'asaasaanya. Nga talina busawo ente olusuku omutumba guli wano n'omulala guli wali n'omulala wali kati olima ekinnya mu makataawo n'okwata buli ttooke ly'otemako geetu buli omutumba n'obutemaatemamu n'oteeka ku ettaka nawe ndiyeni gujja kuvunda rotting. Kati bwemara okuvunda nina emitumba eri wano kumpi kumpi nenogo n'ekyo kinnya zijja kujja maniwa munaka zijjamu mazzi nizinywamu amazzi nzijjamu maniwa. Bitwire agamba akatale we kali era nga buli wiiki akungula
nafuna ensimbi ezitamwegombesa kuddamu kukozesebwa. Alina abakozi mukaaga basasula wakati w'emitwalo 20 ne 15. Permanent ndina abakozi mukaaga abasula wano. Abo be banyamba ku day to day omunaka. Naye abakozi b'embeera n'obuli lunaku babeera 10, 15, something like that, kubanga baliwo bari mu lusuku, abarara mu binyeebwa, abarara nankani. Kormasinga 15,000 every day. Ku mukaaga ayongerako abaleetyaleetya 15 buli lunaku basasula 14 era nga bakola okuva ku 2 okutuuka 7 ogw'emisana. Bitwire alima ne muwala we n'abazzukulu naddala mu biseera by'oluwummula. She's my partner in everything. Abaana balala babeere they are professionals, tebagala kubeera wano. Naye muwala tuli wano wamu. Era alina abamuyamba okubala ebitabo nga buli kigenda mu maaso mu nnimiro ze akikuuma bulungi. Ekiruubirirwa kye emyaka 5 okuva kati kya kwongera ku bugazi bwa nnimiro ze. Bw'atyo asabye gavumenti okuweereza abakungu mu by'obulimi mu byalo basobole okuyamba ku balimi. Wanga extension workers, they are very necessary. Kati nga bw'olabye ezo apples, sometimes I get lost. Kubanga waliwo very many active, waliwo diseases, waliwo okuzijjamu okujjako amababi, waliwo what they call staking. Tebe Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.